الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن صار على دربهم إلى يوم الدين، وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. أما بعد، أربنيما وقتين درزا الله جل وعلا نجن كتين دوا نقتين دوا أكوين كمير دي أكجوف مويبزا أربين غربين جبياتوا nemwebaza olw'ekyengera ekisinga ebyengera byonna, ekyengera ky'obusiraamu. Emusaba akitukuumire era atuwe okumusisinkana nga tuli basiraamu ddala abasaanidde, abagenda okuba nga obusiraamu bwabwe bubawonye okuyingira omulimu bayingize jana. Ebigambo njagala okutandika nabyo olwaleero eddakiika ze tulina mu bufunze. Ekisookera ddala, bwe nzize wano nga nnyingira nendaba layini nga zisimbye n'abantu nga yatawafadun nga bajjira mu bibinja eby'enjawulo eri masjid, ne ŋŋamba nti abo bawonye. Bano balina amagezi era bawonye. Abantu abasigadde balina amagezi agasobola okumanya butya bwe basuubula, agasobola okumanya butya banoonya ssente, agasobola okukola ennyonyi, agasobola okukola essimu eyeewuunyisa, naye tebalina magezi ge bayita aqilu attasarrufi, amagezi agayamba omuntu okuteeka ebintu mu kifo kyabyo n'okumanya lwaki ku nsi kwali. Ago amagezi abantu abasinga tebagalina. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا بمني ابينسي وتي بجي وهم عن الآخرة هم غافلون نينجا بكوا تكرو وسين كان الله نوكي من لما سوغي غافلون بغياف تبفايو والله يتبعنا وكبفا نكت ولا تكونوا كالذين نسوا الله تمبيرا غابا بيرا بيرا الله تي يا باتوندا غالينين سونغا باتشا باتوند تكسوكا كوبيرا غانزين نانيني دوكا ابالي مدوكا نمبيرا غا تدوكا ليانغ سيزين لينا كبيرا غيرو غابالي دمبري وماكولا شايا غالا tekisoboka kubeera ng'ensi eno ya Allah neebeera nga buli omu akola kyayagala nga tewaliwo kigenderwa mu bantu kubeera mu nsi mu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mulowooza Allah yabatonda ng'azannya nga talina kigendererwa. Wa annakum ilaihi la turjaun, mulowooza temugenda kuddizibwa eri Allah subhanahu wataala. Fataala llahu lmaliku lhaqu, Allah yawukana yasukkuluma omufuzo w'amazima. Tasobola kutonda bitonde nga talina kigendererwa. Lwaki amagezi amalamu gategeeza nnyini go te asiri etuuse, dhuhuri etuuse, magharibi etuuse, aisha etuuse, kino mukamawo kyayagala, kino takyagala. Mbadde nina akantu kensoma kennasomyeko eggulu ku gurupu emu, nga omukyala omu anyumiriza omwami omu ng'anyumya maama w'omuto mu Saudi
aina omuwala omukozi munna Uganda. Omuwala munna Uganda bwe yamaliriza okukola emirimu gye gy'abadde akole Saudi Arabia ng'akomawo Uganda, omukyalo oli n'amusibirira obugoye bw'abaana nga mulimu n'empale. Wala kyava amugamba nti zino empale si za busiraamu ffe tetuzambala. Ewaffe teba obusiraamu tebutukkiriza, ewaffe abasiraamu tebambala zino mpale. Musajja yataddiyo akantu ako Muwarabu Omusuudi na kati bwe mubeera nga muganye yastabdiru llahu ghairakum, Allah ajja kukyusa mmwe abalala abanaategeera kye baagala. Mwamuganye okutegeera obusiraamu mwe ng'abawarabu Abasuudi n'abalala, eri abalala mulowooza nti ba wansi abajja okutegeera obusiraamu. Wekyo mubeere bagumu, mwongere okutunuulira essala ng'ensonga enkulu, ero lya kkubo ly'okwesiima n'okuwona. Mukitegedde? Kati olubwama ayinza okuba taweza myaka nkaaga atasobodde giweza okusinziira, naye obuwangaazi bwe bwonna abumalidde mu katemba okutuusa malakul mauti lwe musanze. Wano waliwo ensonga bbiri enkulu ze njagala oyige. Ekisooka, kizibu nnyo omuntu okuwangaalira ku kintu n'atakifiirako. Kizibu. Ebiseera ebisinga abantu bye bawangaaliddeko bye bafiirako. Obala Allah subhanahu wa ta'ala nti wala tamutunna illa wa antum muslimun. Okufa tekubatuukangako okuggyako nga muli basiraamu. Eyo aya eba etutegeeza kukuuma buki? Bado osobola kubanga okufa okusiŋŋaana oli busiraamu nga tobukuumye. Tegereka. Omuntu bw'awangaalira ku kintu akikola ki? Abakubi b'ebitabo bafiira ku bw'ebitabo. Nalaba emabegako emyaka emike egiyise omusajja yali akulira chaaki y'abakatuliki baamuyitanga Lwanga kyeyawangaalirako kyeyafiira. Namuwulirako olunaku lumu ng'ayogera ku TV ti nze obusiraamu nina kye nnabusomako. Bwe nali e Roma baatusomesa ku bikwata ku busiraamu naye yafa tabukkiriza. Abakubi b'ebitabo bafiira ku bukubi bwa bitabo, abalogo bafiira mu bulogo. Tunuyira abantu abafiiridde egindi wano sibayitawo kitemu oba nabbingu nga bagende Namugongo toka byatomedde babiri nga gye bagenda yennyini kye bagendako kyennyini kano atakyagala. Tegereka ebitiibwa olwekyo ekyokuyiga ekisooka, mulwane ennyo buli w'olabanga waliwo ezzambi erikulemye. Kola ebintu bibiri. Ekisooka, saba Allah akuwanguze okulireka. Ekyokubiri, teekawo amakubo agakuyamba okuva ku zambi eyo, kubanga bw'otaweerwe ojja kulifiirako. Ntegerekise eyo ensonga esooka. Ensonga eyokubiri ekyokuyiga kufa kwa kati olubwama, tensi eno essanyu lyayo ttono, teriinamu. Essanyu ly'obulamu bw'ensi eno kiki? Tono. Kati kati olubwama alinganga atafunanga ku ssanyu mu nsi. Kati olubwama yaliko memba wa paalamenti n'agamba nange kandye ku sente, ne sente n'azifunako. N'amasanyu gano gawangaaliddemu ag'amazina nago agawangaaliddemu, naye byonna bikoze bitya? Tebiinama. Allah kyava agamba nga mmaliriza ku nsonga eyo, agamba nti wama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya, temulina kyonna kye mwaweebwa okuggyako kyakweyagala okutono okw'obulamu bw'ensi. Wama utitum min shay'in mata'ul hayati dunya,
temolina kyonna kye mwaweebwa okujjako kyakweyagala okutono ennyo okw'obulamu bw'ensimbi. وما عند الله خير وأبقى نبي يري الله بيبي سنغو برونجي إلا بيبي أكسيغالاو تغرقسي أي آية تغرقس أي إلا الله سبحانه وتعالى وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب تبولي هو برامب نوبين سو كجيكو مسانيو أغتاليمو إلا مسانيو وإن الدار الآخرة ennyumba ey'enkomi Allah gy'ateekedde abakkiriza lahiya alhayawaanu bwe bulamu bwennyini lahiya alhayaatu alhaqiiqiya bwe bulamu bwennyini alkhaalida obw'olubeerera albaaqiya obw'okusigalawo law kaanu yaclamuun singa baali bamanyi baali kulembeza obulamu obw'okusigalawo kubukola ki bw'okuggwawo essanyu lya kato lwamalikomyawo ayolekedde ekiseera ekizibu obusibu obutaliiko kkomo ebonerezo ebitaliiko kkomo kubanga talina bisaanyizo talina kiki talina la ilaha illallah muhammadu rasulullah lwekyo ebyo mubyetegerezera mubyegendereze ebyo mbimaliriza barakallahu fiikum ensonga yaffe gye tuliko tuli mu kitaabu liman nga bwenzize mbategeeza newankubadde nga obudde si bwangu nnyo naye tugenda kusoma olwaleero hadithi yennyini tulabe ebigirimu mu bufunze mulundi ogwayita mu sahihi muslim tusoma mukhtasar sahihi muslimin eya munzir gyetusoma nga twatandika n'omulyango ogusooka gwe tuyita kitaabu liman ekitabo ky'obukkiriza nga wansi waago waliwo baabun twatandika n'ekitabo ekisooka kibaita kitaabu liman ekitabo ky'obukkiriza kati wansi waakyo waliwo baabu baabun omulyango ogusooka mu kitabo ekyo awalu liman qawulu la ilaha illa llah entandikwa y'obukkiriza kyekigambo kya la ilaha illa llah ogwe mutwe gw'omulyango naam awo wetwatunuulira omulundi ogwayita tekiggulawo obukkiriza ye la ilaha illa llah naam etugamba nti la ilaha illa llah kitegeeza ki awo wetwakoma wetumaliriza revision nga tugenda mu maaso n'okusoma hadithi olwaleero naam waliwo amakulu ga mirundi esatu ge twaleeta agavuunulwa gamba nga zenzivuunula za la ilaha illa llah etulondako amakulu gamu amatuufu ani ajjukira okuvuunulako twasoma la ilaha illa llah kitegeeza ki amakulu amatuufu n'omuntu omu gwe nakalaba nga ate era awandiika saba allah amuwa okumanya n'okutegeera abali saidi awo salaamu alaikum entuula y'omudarasa ndaba nga ebulamu kuba abalala batudde nga bali wala سبحان الله العظيم درس سبعة بس تولم معنا وتزت بدمو سبعة نانجت سين بيرك سلا بيجينا كبير بيتونو ما نينتي مني بقوز نعم أبالي أو كوبكم غاندا وانغاليم كسوندا فضل هنا نابالي أو شنو شام مچمليكو كوكونا كومنو كويسيما كومو نعم abali ku nsonda awo wali muganda wange awo salaamu alaikum oyo munkonereko oyo otumanyiganye nnyo naye alabika ali wala salaamu alaikum naam la ilaha illa llah yentandikwa y'obukkiriza teri agamba nti ayagala okukkiriza allah subhanahu wataala okukyatandika na la ilaha illa llah sibe kiri kitegeeza ki naam السلام ورحمة الله نجاك رو تشوكي رنجا بنا تشوكي رو وليوم درس ايتا نعم لا إله إلا الله
kitegeeza tewaliwo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Kitegeeza nti waliwo ebisinzibwa naye ebisinzibwa mu buki mu bukyamu. Asinzibwa mu butuufu yaani ogwe makulu ge twalaba mu kigambo ekyo. Ekyokubiri, twalaba nti waliwo amakulu agatali matuufu. Tisingo gamba nti la ilaha illa Allah kitegeeza nti la khaliqa illa Allah, tewali katonda okujjako Allah. Kiba kitegeeza n'abatali basiraamu basiraamu era bajja kuyingira ejjana. Era kiba kitegeeza nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yakola nsobi okulwanyisa abawarabu kubanga baali bakkiriza baali bakkiriza. Singa okivunula bw'otyo, lwaki omuntu bw'agamba nti la ilaha illa Allah kitegeeza tewali katonda okujjako Allah, tyabeera avunudde mu bukyamu era kyaba akoze kiba kitegeeza n'abatali basiraamu bafuuse baki era bagenda kuwona omuliro. Lwaki? Pointi nkulu nnyo eyo. Temuwulira abalokole nga boogera ku Katonda? Naam, abakatoliki teboogera ku Katonda? Protestanti boogera ku Katonda? Abasamize bamwogerako? Tugambe nti bamutegeera? Nedda, newankubadde bamwogerako. Naam, salaamu alaikum, njagala ansa. Singa omuntu agamba la ilaha illallah kitegeeza tewali katonda mutonzi okujjako Allah, tugambe enzivu ono la nkyamu kubanga efuula abatali basiraamu abaki? Abasiraamu. Era eraga nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam okulwanyisa abasamize b'e Makka yakola nsobi kubanga yali alwanyisa abantu nga baki? Nga bakkiriza. Era abasiraamu olwo yali abalanga ki? Na pointi nkulu najyogerako mulundi ogwayita nenjitandikirako olwo. Na salaamu warahmatullah. Bakkiriza nti Katonda waayine tebamusinza. Naam, kituufu. Njagala omulala ayongerezaako okugaziya. Naam, muganda waffe kyagambye mukiwulidde, njagala nkyogerere wano ku muzindaalo. Okugamba ti la ilaha illa Allah kitegeeza kubaawo kwa Katonda ge makulu gaakyo, kiba kitegeeza nti waliwo obwetaavu bwakoowola batali basiraamu kujja eri busiraamu kubanga nabo bakkiriza nti Katonda waali. Ntegereke? Nabo bakkiriza nti Katonda ki? N'olwekyo si kituufu okugamba nti la ilaha illa Allah kitegeeza nti Katonda waali, kubanga la ilaha illa Allah yeyawula abakkiriza n'abatali abatuufu, abasiraamu n'abatakola ki? N'abatali. Ntegereka? Lwaki? Anti ega etegeeza tewaliwo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah. Eri mulyango gwa kusinza, so si gwa kukkiriza nti Katonda waali, kubanga abantu Katonda bakimanyi nti waali. Naye sigwe bakola batya? Sigwe basinza. Kati ekyatumya ababaka si kunnyonnyola abantu nti Katonda waali, bwekyo abantu baali bakimanyi n'abawarabu baali bakimanyi. Era omubaka kati yalwanyisa abawarabu ng'abalwanyisa lwa butakkiriza nti Katonda waali. Obulaya yalwanyisa abawarabu ng'abalwanyisa lwa kubandi gwe bakkiriza nti waali, sigwe bakola batya? Sigwe basinza. Mukitegedde? Pointi bweto bwe yali. Mukitegedde? Naam, okitegedde? Musiraamu okitegedde? Salaamu alaikum, obitegedde? Abantu bonna bakkiriza nti Katonda waali, abasinga obungi okuleka abeekuza, n'ekyo nekibafuula abasiraamu era nekibawonya muliro okutuusa nga balangiridde nti la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, nga gwe bakkiriza nti waali gwe bamutongozza mu kusinzibwa kwe, basinzizza ye yekka. Ntegerekesa bulungi? Munfunye? Awo kye twayogerako muno wayita. Njagala kubuuza kibuuzo tuyakirengendera rusi olwaleero. Naye bwe tunaagisomera eddakiika ttaano, siraamu si ogenze otya? Nsaba Mungu minkirize. Naye bwe tunaaba tusomedde eddakiika ttaano, kye tugenda okusomako olwaleero kijja kumala. Naye tulina okukola revision.
ekibuuzo ekirala, lwaki Allah yasinzibwa mbotoofu? Lwaki tugamba nti Allah yasinzibwa mu butoofu n'okusinzibwa kw'ebitali ye kukyamu? Abali Saidi wano mwabadde ki? Salaamu alaikum, ali awo emabega awo Isiraamu oyo ali emabega omulabye awo ali mu kitabo naamugweke nnyini. Lwaki tugamba nti Allah yasinzibwa mu butoofu? Abali Saidi wano mwetereza. Naam. Liannahu huwa alkhaliqu, kubanga ye mutonze yatonde bitonde. Ye muki? Kubanga yatonde bitonde. Kubanga yakola ki? Ebitonde bibye. N'ebitonde bye bikozesa bibye. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Buli kyonna kye mulina kikye mu byengera byonna. Ekyo kyonna nnyini bitonde huwa almustahiqu lilibada, yalina okusinzibwa nga bwe twalaba. Ensonga esooka, ensonga eyokubiri, naam, kubanga yalina obujjuvu obwenkomeredde, eyeetaagwako ateetaaga, aliisa nga taliisibwa, alabirira nga talabirirwa, akuuma nga takuumwa. Alqayyum, eyeeyimirizaawo yekka, ayimirizaawo n'ebitonde byonna, kubanga ye nannyini bujjuvu obwenkomeredde. Ntegereka? Munfunye? Naam. Ayina obujjuvu obwaki? So si ebitonde ebyetaavu eri bitonde binne waabyo. Ntegerekese? Opointi yali yakubiri. Ekyokusatu, ekituufu naye ekisaakyogera, ekisaakyogera njagala bye nnayogera. Naam. Lianna Allah, kibintu bye nnakyogera, khalaqa alkhalqa, khalaqa alabda, khalaqa alinsana liyabuda la liyubada. Lianna Allah ta'ala khalaqa alinsana liyabuda Allah la liyubada. Yatonda omuntu amusinze, so si omuntu asinzibwe. Pointi okitegedde? Allah yatonda omuntu akole ki? So si gw'atonze okumusinza, ate y'aba akola ki? Y'aba asinze. Nga bagambye wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Saatonda abantu nabagina okujja nabitonda bakunsinza. Ekitali buli azaamaanyi businga buli azaamaanyi bwakubanga yatondwa okusinza, ate kati yasinzibwa. Obwebuuza obusinga obubuze bwonna. Pointi eyokuna, kwaliko eyokuna zaali ssatu, muganda nga nayongerako eyokusatu, oyo yennyini laga ni kubanga yagabirira ebitonde era yabirabirira. Watu byagamba songa ewedde, barakallahu fikum, ensonga esembayo. Omuntu bwagamba nti la ilaha illallah alina ebimukakatako okutuukiriza la ilaha illallah eryoke ebeere entuufu. Naam. Salaamu alaikum. Omuntu bwagamba nti la ilaha illallah alina ebimukakatako, muktada la ilaha illallah, ebivunaanwa byayo, tebeera ntuufu ku buli ajogedde okutuusa nga tukkiriza ensonga nnya. Nazo nazoogera. Lwaki nsize mu nsonga eno? Eno pointi nkulu. Nsonga njogerako nkulu okusinga byonna by'olowooza. Abantu abali mu ntaano olwaera bakuba emiranga n'ebiwoobe, lwaki babikuba? Lwa butategeera la ilaha illallah. Ensibuko y'emitawaana n'ebiwoobe biri mu ntaana ebakubutategeera Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Salaamu alaikum, Uganda wangali awo. Naam. Nsonga esooka ekakata ku muntu agambye nti la ilaha illallah. Naam. Njagala waawo omulala mubaali wo mu darusu. Naam.
عبادة الله وحده لا شريك له أكسينزا الله يكوات أكسينزا الله يكام وموه تشكول إمبرا أستوغا لا إله إلا الله نو سينزي ريلا لا أوبيرا مريمبا قبوي تشكول إمبرا غانا نستوكا استوكا سيغومو توا غامبا بقويتان نا تتوالي وايميريد okujjako Abdallah aba yawulidde Abdallah okuba nti yekka yakoza atya yayimiridde ntegereka boga nti la ilaha illallah kozesa ebintu bibiri okozesa okujjawo n'okuyimirizaawo tewaliwo kisinziwa mu butuufu okujjako Allah singa osigala ng'osinza ebirala obeera mulimba situka muganda wange owokubiri situka nsonyiwa okusitula kala tugenda gamba tetewali waayimiridde okujjako Abdallah nga n'omulala yaani Abdurrahim asituse katugenda kugamba nti tewali waayimiridde okujjako Abdallah tubeera batuufu wawaide na Abdurrahim akoza atya kati omuntu waga nti la ilaha illallah tewaliwo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah n'asinza ekirala aba mulimba ngaagambye nti Abdallah yayimiridde yekka bwabeera omulimba nga wayimiddeyo n'omuki abeera ddyo omutuufu nga Abdallah yekka yakoza atya mutule baganda bange mukitegede lwaki ekisooka bwogala okugamba nti la ilaha illallah kikukakatako ibadatullahi wahdahu la sharika la kusinza Allah yekka bwati mukitegede epointi esooka pointi eyokubiri wevunaanwa ku muntu amaso gamba nti la ilaha illallah nayo nene اعتقاد بطلان عبادة غير الله أكاك سموتي ما قو تبيو النبي سنزوا بتالي الله سبحانه وتعالى بكام إلا بسنزوا بسنزوا بكام سنغو مروقا ما لا إله إلا الله نوكري زانتي أبا سميزة بطوف نوكري زانتي أبا كريستايو بطوف وكسنزا يسو ديني زرينغانغا مكوبو nokkiriza nti abantu baddembe buli omu okusinza kyayagala naam ng'awamu n'ekyo by'ogamba nti bituufu bikyamu by'ogamba nti buli muntu waddembe okusinza kyayagala nga bye basinza biki ogambye nti la ilaha illallah allah yasinzibwa mu butuufu ayina okkiriza n'ebirala bisinzibwa mu butuufu obeera mutanaqid wala banabi salam yagamba haditha entuufu ti man qala la ilaha illallah yenna agamba nti la ilaha illallah وكفر بما يعبد من دون الله ناو كانيا بيون نيبي سينزو بيتا لي الله سبحانه وتعالى حرم ماله مالي بيرا يا مزو تتواليبوا سينغا توغينزا متوارو الدين كوبانغا بيرا مسلام ومتوف ودمه نوم ساي كوتبويبوا وحسابه على الله عز وجل الله يا من يبي سيغا دي بنتو بي حديث بيرينغا انتو تشا مسلم انتغرك سي وككاتيبوا كو كوكريزا موتيماغو انتي اباسينزا بيون نيبي تالي الله بشام era babisinza mu buki mu bukyamu ntegere kise munfunye kyekikakatako ekyokusatu mwekakatako muntu agenti la ilaha illallah naam kituufu ekyo naye kiri eri mu biri ebyatandise barakallahu fiku kiri mu gundi ya imaani gye twalaba naam nedda ekyo kirungi kiyingira mu nsonga mwe kijja naye mu byetwala abaganda kiyingira mu bye nasoose okwogera na ekyo kiri shahadatan muhammad rasulullah naam albara'atu min ashirki wa ahlihi okwesamba okugattako allah nabagattako allah kubanga olangire nti la ilaha illallah tosobola kubeera nga la ilaha illallah ntuufu ng'ogenda mu maaso ne shiriki ogenda mu maaso naki wano newali nabe ti abantu bangi twalinga ku dduwa ze twasomanga edda nga waliwo kapaati mu dduwa kanti faalamu annahu
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 مكجوكرا قال إنها مدوى إذا بفو نهنجا بكل إمبريتشو سوولوك سنانانجا غامبيتشو مكبي وابيتابو إرابا أنتو بانشي choogera wano ku muzindaalo guno mu bantu ababye ennyimbe abasoma mawuledi bafa bashiriku genda mukole research bangi bangi basala eswala ettaano ne bagenda ne Makka ne basiba omwezi gwa Ramadan ninga bakyali basamize nga bakyakkiririza mu busamize bakyakola enteekateeka z'okutereeza empewo bafune emikisa baina n'abaana bye bagamba nti oyo yaliko empewo zaffe yatuganye okubeera nga tubeera bulungi bw'anakkiriza tusereeza empewo zaffe tujja kubeera bulungi naye nga basaala era baddiŋŋana la ilaha illallah n'ennimi zaabwe etalina makulu eyawukanaku kugamba nga tetuukiriziddwa nga bweyina kukola ki salaamu alaikum nga bweyina kubeera ntegere kise monfunye mugende mbategeze famile zizamu bagenda mbyala empewo zibafuweko bafune emikisa na sena mukadde wange yafa nenyingira okumukubako eriisa erisembayo omu ku bakadde bange nanga nti mukwate mu ngalo omugambe nti tagenda n'emikisa akulekere emikisa nga ngambe ekyo haji ati naye yafa otwogerera ebere mu maduuka g'abantu ne batandika okuga kyekinga byewuunyisa ebere mu mayumba g'abantu byewuunyisa ebere mu mamotoka g'abantu byewuunyisa ebere mu nsawo zaabwe mu money pass byewuunyisa naye nga bajja mu swala al bara'atu min ashirk wa ahlihi sogan la ilaha illallah oba weesambye okusinza ebitali Allah ne bananyini kubisinza nga Ibrahim bwe yagamba nga mmaliriza yagamba inna bora'u minkum tubeesambye mmwe wa mimma ta'buduna min dunillah ne musinza ebitali Allah subhanahu wa ta'ala kafarna bikum ay kafarna bidinikum tuwakanyize dini zammwe wa tariqatikum na makubo gammwe gonna ag'ensinza zammwe wabada bainana wa bainakum aladawatu walbagda abada hatta tuminu billahi wahda dhahara watanisawo wakati waffe nammwe obulabe n'obukyayi obugenderevu tusanga mukkiriza Allah omu ntegere kise munfunye opoint eyokusatu waga nti la ilaha illallah okakatibwako oba olangiridde okwesamba ebisinzibwa ebitali Allah ne bananyini kubisinza bw'otakikola tobeera musiraamu tobeera musiraamu ntegerekise point eyokuna gye twasembyayo ne bwe tukoma ku bino byokka etutasoma hadith naam etugisoma olulalo nga tumaliriza eno revision gye tubaddemu kitumalira naam point eyokuna gye twalaba mutu bagamba nti la ilaha illallah kyekimukakatako ekirala salaamu alaikum twagamba ekyokuna kabulu shariati llahi taala otyo watahkimiha okukkiriza amateeka ga Allah tigegateekeddwa okulamula abantu nokugala muzisa okukkiriza amateeka ga Allah kubuga nti la ilaha illallah kitegeeza okukkiriza nti nanyini nsi eno gwogambye nti yasinzibwa mu butuufu tiyateekeddwa okulamula ebitonde naam agati afahukuma aljahiliya yabigun okulamula okw'obutamanya abantu kwe baagala abantu kwe batula ne bagamba nti twagala kino banyumiriza olunaku lweggulo sheikh omugwe nasinkanye simukansaawo
yangambe waliwo ekibiina kyaba obuyambi ku Supreme Council. USAID yaba obuyambi. We marokuba obuyambi mbi nebaddewo ebyebisiyaga ne babagamba Supreme Council neerangira neeraga nti teri wamu neeyo nkola yabiki yabisiyaga. Aba USAID ne bakima emmotoka zaabwe zebaabawa ne ssente zebaabawa. Bazikima ku Supreme Council nga zimaze n'okutambulako. Bakima emmotoka zaabwe ne ssente enkalu zebaabawa ne bazikima. Balinnyirira eddembe ly'obuntu. Pulezidenti Museveni bwe yalangirira ebibonerezo okuba liba ebisiyaga, kulembeza eggwanga lya Amerika yayimirira n'agamba nedda. Kyo si kituufu kyakoze. Newakubadde ng'eggwanga erikirangiridde tono, naye omukulembeze w'eggwanga eddene yasituka n'alangirira nti eggwanga tono likoze kikyamu ligenda kugibwako obuyambi n'ebira. Mufti wa Oman nakirabako emabega nga agumya omukulembeze wa Uganda nti anywere era alagira amawanga amalala gabeerwamu n'eggwanga lya Uganda ku nsonga eyo ng'alaga nti ago geemaki geemazima. Ntegere kise kabulu shariati llah okulamula Allah kyagamba nti afa hukuma aljahiliya yabghun okulamula okw'obutamanya okw'obuza abantu kwe baagala waman ahsanu min allahi hukuma liqaumi yuqinun ani asinga Allah okulamula obulungi eri abakkiriza. ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا نعم ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون أبت لمزة ما تكاقى الله أنك بلا مزة بروز بيابوي أنك بكر زانتي وكلا مزة بروز بيابوي نينتقر أزابو تكسينغا ما تكاقى الله يكسوروك بجي أمو السلام abakina nga yaqida yaabwe ti ebirowoozo by'abantu n'entegeera zaabwe ne birina okulamula ensi eno sinnannyininsi. Ntegerekisa bulungi ezo ensonga nnya okukkiriza nti amateeka g'omutonzi egateekeddwa okulamula n'okugalamuzisa. Okugalamuzisa tekitegeeza nti tulinde tukumala kubeera n'abukulembeze bwa waggulu obugalamuzisa wabula ffe ogeeramuzisaako okukola kutya fe okubeera nga Qur'an yetulamula mu maka gaffe n'emirimu gyaffe ne byonna bye tukola kubanga tukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Ntegerekise mulundi ogwayita twayawula wakati w'okukkiriza amateeka ga Allah n'okugalamuzisa. Ti abantu babiri banjawulo. Singa oli awakanya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala naye ng'ate agalamuzisa tabeera musiraamu. Singa omuntu awakanya okusiiba naga n'okusiiba si tteeka naye ate n'asiiba, okusiiba tekutuuka era ekyo kikolwa kimujambo ki mu busiraamu. So singa oli akkiriza nti okusiiba tteeka naye n'atasiiba abazizza omusango, amenye tteeka naye akkiriza nti kiki titteeka. Singa omuntu agwa mu bwenzi n'akkiriza nti kyakoze zambi, musiraamu omwonoonefu. Singa omuntu agwa mu bwenzi naga naye nadda nti tuli baddembe okwenda nastahallu naga nti obwenzi buli halal abeera mukafiri. Oli ne bw'aba tayenze naye naga nti obwenzi buli halal abantu baddembe okubukola, abantu baddembe okunywa omwengi, abantu baddembe okulya riba, abantu baddembe okukola bino naga nti biri halal abayi ayimiridde mu kifo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bakagat inna alhalal bayyin أين الحرام بين قبل كم حديث النعمان أبي على جل وبيه يلفو نبي عزيز وبيه يلفو أني على جل السلام عليكم أني هو متيك نبي رجل على جل يا الله سبحانه وتعالى أزوجان لا إله إلا الله كتجهز كريزانتي نجنسي أما تيكا جو نجا وين كنيا إرا أما تيكا يقتك دوك بين على ملاشي على ملينسينو تقدر تسبب تيوه بيبايت مقتضى مقتضيات لا إله إلا الله بفنان وبياتي السلام عليكم بياتي بيا لا إله إلا الله قصتوكا لا إله إلا الله وفنان وكي وبيان جو قد انت قرأك سيبتي و انت سبا منصني ومكرزي إلا نور واليرو إليا ينزو قام
Tira hadithi nga ya gano kujitusomera. Alijitusomera di. Chigende ili wasicha akubanti. Abantu wa ulidenti mkisa asomia hadithi. Oba abali uoba sanyuki. Mbabuli da iba sanyusa. Naam. Chigende ili wasicha akubanga. Nega saa. Na mwene mba kolashi. Nemba gasa. Norosho barakallahu fikum. Hadithi. Tuko za revision. Ewedde. Abana atusango mruni yomalala mwenino kubanga muno onyemi somo jino kugundi kwejiri ku YouTube. Naam. Kutuba kuyita batia sebo. Naam. Akida media. Sebo. Akida tusalaf. Akida mido wa akida tusalaf. Muno onyezeke misomo mjajifu na. Somo jafejo na. Atasobodda akida media wa akida tusalaf. Nesunda kuntiko. Muno onyezeke misomo jafe. Abata liwo. Abata zenga temuba au. Kumajokula revision. Murundi obuja, tutaandike chitabo, nga emabega mumanyiyo. Wabarakallahu fikum wa izakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.